Sigwe onajyo sinzira okubanga uwe kumide kuprojan media TV tugamba bugambi echocho kolokola chamanyi era ne tukwebaza okubanga kumukutu kuwali ne tugamba anti guwa mupia kuchaneno sobolo kusubscribinga era wobo mazo subscribinga osobola n'okunyiga akakade akuka notification button osobolo okubanga ofuna notification buli lwe tusayo egulire ngobeera omu kubasooka odisoma. Iye, so unako lwalero, ama uli lige tukuletede, gego mkulu amanyiddwa nga jeno Yoweri Habura Museveni. Fena tumanyi nti, yayogera nnyo eri abazungu era n'ebigambo ebisongovu bye yabawa. Na ye, omukulu ono nga abakugwe bavayo ne bagamba nti, Museveni yayogedde ebintu bye yayogedde, na ye ate, in the background, ya amala naddayo n'ayogerezeganya ne bana abasajja ne bateesa ku nsonga ezimu oba endala naye nga wano usually African leaders bamanyi okozesa strategy eyo oba akakodi ako okusobola okubanga beteeka mu mbeera nti bamanyi especially eri fellow Africans babategere nti omukulu oyo tatya abazungu omukulu oyo w'amaanyi so mu mbeera eyo unako olwaleero omukulu jeno Yoweri Habura Museveni genze n'asisinkana ambassador America era ne babaddeko mu meeting emu era ne boogera ensonga ez'enjawulo ambassador ono amanyiddwa nga His Excellency Natalie Brown era ne boogera ku nsonga ezimu naye nga fenna tumanyi nti omukulu abadde azayo report emu oba endala kubanga ambassador wa America wana representing a Joe Biden osegera era mu issues ebogeddeko bogedde ku issues of mutual interest oba issues ezigatta America ne Uganda osegera era mbu omukyala Museveni agamba omukyala ono Natalie Brown nti avuddeyo n'obubaka Joe Biden bwe yamuwadde okubanga wa Museveni owulira nti aina message jamuwadde asobola okubanga Joe Biden yamuwadde message asobola okubanga ajituuse wa Museveni message tategedde ebadde muki naye nga essaawa yonna bajja ju revealing atujitegeere naye nga mbu Biden amuwadde obubaka ne babako engeri gye boogerezeganyamu naye so nga we nagamba wano ku Prejan nti omukulu Jeno Museveni yayogera ebigambo bingi ku bazungu abo yabayita ba actors abantu abenjawula bavayo yingirira ensonga z'abafirika naddala democracy of which yenga Museveni teri muntu ayinza musomesa democracy naddala mbazungu abo so omukulu oyo Museveni nga we nagamba yazze emabega wa curtain nasinkana ambassador wa America era ne boogera ensonga n'ambassador n'amubuulira Joe Biden bye yamutumye naye ng'ate wali mu kulayira omukulu ono yalagira ddala nti tayina kyayagala kikwatagana n'abazungu era yali mukambwe ennyo naye anyway byebyo bigenda maaso naye nga ku Prejan Media nagamba gwe sigala nga weekuumiddeko osobole okubanga tosubwa mawulire gonna gagenda maaso mu ggwanga nagamba likinga video n'okommentinge era osubscribinge.